nache tugende maso natulirudawa DJ na wasitambe mkame kalifaga na kangasile logondo and music wanikomu kolunga kama kaimba kampole ina dem kame wase waklade ina dem kame wale kame yaga dem kame wase maegiabu ule ngoma ina dem kame wase maegiabu lakana kaimba kampole meselekta tungera kalala kwekuwelu wala kuzine kangula ubewa ina dem kame kwekuwelu Shatu kama tukana basa kugeza konda kulenga tukamanti muziki dada maso nyine kabale katwa hakana kali kuseja 10 dada manyi so tuko Apex TV akongeza konda kulenga tukamanti so genda kumukutoka kwa YouTube naso wafuna kwa Apex TV UG na tukubenda akongeza konda kuna leo Michael abasinganyo yo tukachikisha manyi yo akongeza konda kwa leo show yana mukwa presenters abamanyi abatabu waliko Hills FM tuyo bugambo muganda wange mana chakabinyo kalifa chikubye. We are so happy as a radio at large, as a race bar and lounge. We are so overwhelmed by the turn up. You can see, in case the cameras have been seeing what is happening, you can see we are so down to earth. We are so happy. MC Shukran, Kalifaga Naga, Muliba Kabibigi. As you are presenter, how do you feel? I'm so super excited because we didn't expect this, but we've been doing this. This is our second event we are doing as a radio. But then we are so happy. God bless. I can't use simple words to express the too much happiness we have. The frequency of your radio? 100.4 Hills FM. So far confirmed, the own radio station, other radio stations look up to. Power Church Kutem. Mtajano manai. Ebiruto bimugwako. Tutambula mpola mpola ngatubuza kuba toffe. Akaongeza kono na kolwale. Yeye. Tutambula mu. Madam je baleko. Kale sawa. Sawa jiri bota washemererwa. Washemererwa. Nkashemererwa. Oina nana omubwati. Pola mpola. Oina omubwati. Mulina. Akashongozo kamera zako. Wanje? Wakamera kashongolo. Bulade ulira tyawo. Bulungi. Ulira tya. Bulungi. Akayimba kawulira. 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 Tuweza bugambo gabini. Ntumira mukwano gwange. Oli kwa Apex TV njagala ogamba wante kiri ekabale ngeje musanyukamu. Ekabale kyo kituufu nnyo kyamaani. Tugenda maso mpola mpola. Tugenda maso mpola mpola. Kole kubo. Bebe ulira otya. Ona atya. Jango. Show. Hey. Kola boti. Wama bebe ulira otya buladi. Ulira bulungi nnyo. Endongo tulide. Njulide. Saba akayimba kama bitukana maso. Akayimba.
akaimba bankubelera ka bebe kuru waya ya bebe kuru nende ndongole endongole tumira ambabiri kwemwe na mabiri tumira yo omu babiri ndina kwa brother wange Patson wano bano ono brother wange nabalala bona bagala nnyo bona mbagala baby jogogereko naffe Olije toine shonga wahulira ota kubali nko mwanya okumpa nowuliraje oshemerirwe kuzima yes tambula pola mbasanyusa nyo lero kiki kuva dandifaniwe mwana kuva mbalala kuva mu buto mbasanyusa nyo lero obuzibu ki gwansanyusiza okusanga ekabale kyamaanyi nakuleka embalala kati iyo nsanzeebi nendongo ogiwulira njiwulira ogiwulira akikubye wobugambo bubiri abangi batulaba ogambye obugambo bubiri eri abalungi abatulaba bonna mbagamba banyumirwenga obulamu bwabwe kuba kyabbeeyi okunyumirwa vaayo buladi njagala tula bugambo nga 2-3 bwokka tugende mu maaso gyebaleko endongo girabye otya nungi omulala abakubye nange yenze Jamix mwana bakuba atali alali kuwa kali nesigala nsobola kujinywa safari nere yabula kali baby girl mwana singa nnyo gwenjagala oli muyimbi ndi muyimbi tuwa yakapera leba tata na mama temubelabira yowenda siba ntobire sotamu tobana kagali nkozire sotamu wandebolagira ngundifara wabwendi kugwanisa yara jasiba ntobire nyowenyine nejonjarana wandebola nyetafara kumetindifara ndabandi kugwanisa yara kamwe nigwe muganda awo takozire tolaza bude atiko kyal alsiwezi omwana omulida atukubiraga mwana wakawale nnyo mwana kiki osiza okwagala kwene sho kiki kyosiza okwagala kwene sho nabadde nyagala aganaga atayingiddewo kyamagero yamani tutambulamu mpolampola kogeza konakola leero yogerako naffe ku Apex TV muganda bange osula otya sho girabye otya bintu birungi nnyo kizibu ki kyosiza okusanga ekabale mu show ezisinga mu kiro zogendamu bizibu ki byotera okusanga ngumaze okusula sente zo ababbi bangi ababbi tibajja si nnyo newano omwena bidakaze tuliwo kino kifo ki eno Raise Band Road yaman otukubye endongo tukyagana maaso mpolampola tutambula maaso mpolampola nabatwaffe abalungi ab'ekabale nga tugamba tukwasa omukomu kakwita Soko veio.
Gonna say,